أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نتشجع عندما سنمي سمو جفة اجيكواتا غانا نومو كولو ogw'okulambula ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ogwa Hijja era nga bwe twasuubiza nga tutandika nti okusomesa kwaffe Hijja tekuli nnyo ku mikolo wabula kuli nnyo ku bigendererwa ki shariya y'obusiraamu gye bwayagala omuntu kyasaanye okubeera nti afuna bw'aba nga amaliriza wabu abeera nga akola emikolo gino egya Hijja. Ensonga eno eya makasidu shari'a oba omuntu okumanya ebigendererwa ebikulu lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatulagira okukola ebintu oba lwaki Katonda yatugaana okubeera nga tukola ebintu nsonga nkulu nnyo kubanga nga bwe twakyogerako mu kusooka olwaleero kasita ibada zaffe twazi jemu ekigendererwa yensonga lwaki olaba nti kata ibada gufuuse mugugu nnyo ku nsingo zaffe era osanga omuntu olwaleero ng'akaluubirirwa nnyo okusaala era osanga omuntu olwaleero ng'akaluubirirwa nnyo okutoola zaka era ng'akaluubirirwa nnyo okusiiba omwezi gwa Ramadan n'atuuka ne ku extent ey'okwagala okulimba mu maaso g'abantu n'aba ng'alaga nti yasiibye naye ng'ate ekituufu teyasiibye na bwe kityo omukolo guno ogwa Hijja omuntu bw'aba nga teyeegendereza okubeera nti asembeza amakulu asembeza ebigendererwa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatulaalikako okukola Hijja oyinza okumaliriza nga omukolo gwo ogwa Hijja gumaliriza nga gukukoyeza mubiri gwo era n'osanga omuntu ng'atidde nnyo okugenda okukola Hijja ng'agamba nti mu Hijja waliyo ensindikagano z'amaanyi olina akutegeeza nti Hijja erimu obukoowu bungi omuntu n'abeera ng'ekikulu ku Hijja yeeraliikirira ekifuba oyo nno ayinza okuba ng'atunuulidde sayidi ey'ebizibu ebiri mu Hijja naye ate n'osangayo sayidi endala ey'omuntu ye nga Hijja akitunuulira ng'okulambula era oyinza okwesanga omuntu afaanaganako bw'atyo ng'avudde mu Hijja n'agamba nti babadde ndowooza nti waliyo ekyamaanyi kye tugenda okulaba naye ate ndowooza Mombasa yasingakaawo oba London yasingakaawo oba Dubai yasingakaawo abantu aba kategorize ez'ebbiri bombiriri babeera bamaliriza nga bagamba nti tebaategeera makulu tebaategeera bigendererwa lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yatulaalikako okukola Hijja ekintu kyonna obusiraamu kye bwakugamba okukola ebbanga ly'onoomala nga tovaddeeyo birowoozo byo okumanya amakulu agakirimu ekisooka kigenda kukukooya nnyo ekyokubiri ojja kumaliriza ng'okyetamiddwa ekyokusatu ojja kwesanga nga tofuna kiwoomereze kyakyo njagala okuwaako ekyokulabirako kimu eswala olwaleero etukaluubirira okusaala naye ensonga lwaki etukaluubirira okusaala kubanga eswala gye tukola efaanaganako nga exercises naye singa eswala twali tugisaala mu butuufu bw'okugisaala ne tusembeza amakulu gaayo ne tusembeza ekigendererwa ekikulu lwaki Allah subhanahu wa ta'ala yandibadde lwaki Katonda yagituteekako twandibadde nga tetugisaala kujejjako era olwaleero omuntu omuwulira ng'agamba esola nayo kagisaale naye eveeyo naye ng'ate ku mulembe gwa nnabbi sallallahu alaihi wasallam bwe baategeera amakulu g'eswala kyatuuka ne ku ekisitenti nnabbi bwe yagambiranga nti arihna ya bilal owaye bilaali yaziina tusaale tusobole okubeera okuba nga tufuna okutoowolokoka okwo era y'ensonga lwaki ojja kwesanga nti bannannyini hadithi batugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallam mu bintu Kasonda bye yasinga okumuteeramu obutebenkevu
Eranga hadithi weli agamba waju'ilat qurratu ayni fi ssala okutebenkera kwange emirembe jange okuwummula kwange kunakunana kusanga nga mukusaala kubanga amakulu gasembeza ngagenda okusaala ge makulu gokuba nti agenda kwogerako n'omutonzi we ge makulu gokuba nti waliwo ekibadde kimunyiga mu bulamu obwensi naye afunye opportunity okubeera nti akiripootinga ge makulu ag'okuba nti mu nsi muno ayinamu ekintu kya feeling nti kyekisinga okubeera nga kyekikulu era y'oyo Allah subhanahu wata'ala nabwekito mu mulyango gwa hijja Allah subhanahu wata'ala okututeerako hijja yakozesa ekigambo mu aya ekigamba nti liyashhadu manafi'a lahum ensonga lwaki Katonda yatulaalikako hijja egy'emikolo gye twogerako okuviira ddala ku ihram okutuusiza ddala omuntu waakola okusiibula kaaba okusembayo oba okwetooloola kaaba olwetooloola olusembayo senga twali tusembeza amakulu agalimu twandibadde ddala tusobola okuba nga tufuna amakulu ag'emigaso egiri mu hijja Allah subhanahu wa ta'ala gye yagamba nti liyashhadu manafi'a lahum tusobola okubeera nga tufuna emigaso tufune ebigendererwa ebiri mu kukola hijja omusajja omu gubaita Ibn Ashur rahmatullahi alayhi omu ku bamawandiisi bamakasidu sharia bwe yali atunuulira etteeka eryo erigamba nti liyashhadu manafi'a lahum yagamba nti manafi'i oba emigaso Katonda gye yayogerako omuntu gy'afuna ng'agenze mu hijja hiya manafi'un dunyawiya wa manafi'un ukhrawiya emigaso egyo gigatta wakati w'emigaso omuntu gy'afuna ng'ali ku nsi kuno n'emigaso omuntu gy'afuna oba gy'agenda okufuna ng'amaze okuba nti atuuka maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala maswalihun diniya waliwo ebirungi omuntu by'afuna mu hijja ng'ebirungi ebyo bidda eri eddiini ye era nga bigenda kumugasa oluvannyuma lw'okuba nti obulamu bw'edduniya buno buweddewo wa maswalihun dunyawiya ate waliwo emigaso egyo Allah subhanahu wata'ala gy'amuwa ng'akyali ku dduniya kuno min alaqat oli bw'abanga agenze mu hijja bangi be mugenda okutambula nabo nga tobamanyi naye olw'okuba nti ogenda kufa ne interaction naye ofune network naye ojja kugenda okumaliriza ng'ofunye partner mu busuubuzi ng'ofunye partner mu mulimu ogwo gw'okola ng'ofunye omuntu gw'otegedde nti ekika kye bwe kiti famire ye bw'eti ng'era kisobola okuba nti musobola n'okuwasaŋŋanya wakati wammwe ebyo byonna Allah subhanahu wata'ala yabiwumbawumba n'agamba nti liyashhadu manafi'a lahum basobole okubeera nti balaba emigaso emingi egiri mu hijja mu hijja mulimu emigaso mingi we twali twogera ku nsonga ya tawaf oba ku nsonga y'okwetooloola kaaba ojja kwesanga nti Allah subhanahu wata'ala ayina ebigendererwa omuntu by'ayina okufuna oba ekigendererwa omuntu kyayina okubeera ng'asembeza bw'aba ng'akola emikolo gya hijja olwaleero kye twagala okussaako nnyessira bw'oba nga weetooloola kaaba emirundi egyo omusanvu ng'omaze okuteekako olugoye olwa ihram bw'oba ng'oli musajja ng'oyingidde mu nnyumba gy'omanyi nti yennyumba esinga okuba ey'ebbeeyi ennyumba ya Allah subhanahu wata'ala makulu ki g'oyina okubeera nti osembeza kyenjagala ampuliriza era ndaba amanye nti omugaso ogusinga okubeera nti gwe guli ku ntikko mu migaso omuntu gy'afuna ng'agenza okukola hijja huwa asaasu tawhid omuntu okubeera nti agumya foundation y'okwawula Allah subhanahu wata'ala n'ebintu ebirala yensonga lwaki olaba nti okuviira ddala ng'oleese talbiya statement yaayo gye twalaba erimu nti labbaika allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaik nti statement eya labbaik ey'okugamba nti katonda wange enzize katonda wange ennyanukudde omulanga ogigoberezaako n'ogamba labbaika la sharika laka labbaik katonda wange enzize nga nzize kkutongoza nzize nga nkakasa nti tewaliiwo kintu kyonna kye tulina kukugattako mu kusinza era y'ensonga lwaki olaba
Tinabbi sallallahu alayhi wa sallam hijjeno Allah subhanahu wa ta'ala yajimulalikako mu mwaka gwali gwa mwenda. Ne mu mwaka gwa mwenda Nabbi sallallahu alayhi wa sallam simu yakolera hijja. Abamanyi baffe batutegeeza ensonga eziwerako naye ezimu ku nsonga ezo kubanga Kaaba ennyumba eyo Allah subhanahu wa ta'ala gye yateekawo ku nsi gye tulina okubeera nga twetooloola yali tennaba kubeera nti etukuzibwa olutukuza olwetaagisa era ensonga lwaki mu mwaka ogwo ogw'omwenda arsala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam abubakar Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasindika Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu naye ng'ogumu ku mulamwa yamugamba abeere nti akulemberamu ekisinde ekyokutukuza Kaaba okubeera nti bagijjako amasanamu gonna na buli mulimu gwonna ogwali gukolebwako omulimu ogwo nga guli mirimu egya jahiliya era Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasindika Abu Bakar n'obubaka obugamba nti tewaliwo muntu yenna wa shirk akkirizibwa kuddamu kubeera nti yetolola Kaaba eyo era ekyo nga kiviira ddala mu tteeka eriri mu surati Tauba eririmu nti fala yaqrabu almasjid alharama ba'da amihim hadha Allah subhanahu wa ta'ala yali amaze okussa amateeka agagoba abantu bonna abagatta Allah subhanahu wa ta'ala n'ekintu ekirala obutaddamu kubeera nti bayingira mu haram era ensonga lwaki Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu ne Ali ibn Abi Talib mu mwaka ogwo bagendanga n'engombe egamba nti la yahujju hadha albayt mushrika ennyumba eno tewakyakkirizibwa muntu yenna yenna wa shirk okubeera nti agyetoloola okubeera nti agirambula wala yafuufu bilbayti uryana era ennyumba eno eya Kaaba tekyakkirizibwa omuntu yenna okubeera nti agyetoloola ng'ali bwereere n'olw'ensonga eyo muganda wange atuuse okuba nti ogenda kukola hijja agenda okwetoloola Kaaba ago ge makulu g'oyina okubeera nti osembeza ge makulu g'oyina okubeera nti ossa mutima gwo waliwo ensonga emu abantu abamu bayinza okulowooza naddala abatali baddiini ya Busiraamu nti mu kwetoloola kwaffe Kaaba Kaaba tubeera nga tugisinza era abantu bangi bawulira nga bagamba nti Abasiraamu nammwe mugenda e Makka musinza amayinja musinza Kaaba mugulumiza nnyo okukuba ebiwagi n'ebintu ebirala ebifaanaganako bwe bityo endowooza eyo etali ntuufu endowooza eyo enkyamu tewali kubuusabuusa nti ezimbiddwa ku kigambo butamanya era y'ensonga lwaki olaba nti abantu balowooza ng'abantu abaali mu jahiliya bwe baasinzanga amasanamu agaalinganga ku Kaaba agaalinganga mu mayinja n'ebintu ebirala bambi balowooza nti naffe bwe tugenda okukola emirimu emikolo egya hijja naffe tuba tugenze kubanga tusinza ebitundu ebyo oba ebifo ebyo ekintu ekitaliiko kituufu n'akatono ekyokubiri ate waliwo n'obulwadde obulala obuli mu bantu ba umma abagenda okukola hijja osanga omuntu muta'alliqan bi astari alka'aba waliwo omuntu gw'osanga nga yeekutte ku lugoye lwa Kaaba alufiirako n'osanga omuntu ng'omutwe agulemezza mu nnywanto n'osanga omuntu nga omukono agulemezza ku rukunu lyamaani naye nga kyakola tabarrukan bihi ng'ayagala nti anoonya mikisa okukwata ku Kaaba anoonya mikisa okubeera nti akwata ku kifo kyonna mu bifo ebyo ebitukuvu muganda wange agenda okukola hijja anyagala okimanye la natabarrak bihadhihi lamakin tetunoonya mikisa nga tugijja ku bintu ebyo nga tugijja ku bifo ebyo la natabarrak bilkaaba tetunoonya mukisa nga tugujja ku Kaaba yennyini wala bilhajari laswad wadde ku nnywanto wala birukuni lyamaani wadde ku mpaji eyemanyikiddwa nga rukunu lyamaani walakin natabarrak min allahi subhanahu wa ta'ala tunoonya mikisa Allah subhanahu wa ta'ala nga yagituwadde olw'okuba nga tusangiddwa nga tuli mu bifo ebyo ensonga eyo tusaanye okubeera nga tujawulira ddala olw'ensonga tyosanga omuntu ayinza n'okutuuka ku Kaaba n'aba nga Kaaba yennyini gy'asaba
Nagamba nti ya ka'abatallah, uwange gwe kaba ya Mungu. Ekitufu omukkiriza aina kubeera nti akimanya nti ekifo ekyo senga Allah subhanahu wa ta'ala tiyakifula kya mukisa tekyandibadde kya mukisa. Kyovola banti Allah subhanahu wa ta'ala agamba inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka. Baraka eyo senga Allah subhanahu wa ta'ala tiyajogerako kaba yandibadde si ya mukisa. Nolwa nsonga eyo muganda wange agenda okukola hijja, toteeka imani yo, toteeka kukkiriza kwo, toteeka birowoozo bwe byonna okuba nti bw'onookwata ku lugoye lwa Kaaba, bw'onoolemera ku nnywanto, bw'onoolemera ku Swaffa ne Marwa, nti awo wennyini nnyini nti emikisa giva mu Kaaba. Bw'obeera ng'okikoze oba oyingidde omulyango mu miryango gya shirik, wabula olina kusaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere nti akuwa omukisa nga bwe yafuula ennyumba eyo ennyumba ey'omukisa. N'olw'ensonga eyo indama natufu bil Kaaba, bwe tuba nga twetoloola Kaaba, alaina an nastahadhira maana tawhid, kyetukakatako okubeera nga tusembeza amakulu g'okwawula Allah subhanahu wa ta'ala. Kyovulaba nti Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti falyabudu rabba hadha albayt, abantu basinze Katonda w'ennyumba eyo. Teyagamba nti falyabudu hadha albayt, teyagamba nti abantu basinze Kaaba, wabula tusinza omuntu Allah subhanahu wa ta'ala nanyini ennyumba eyo. N'olw'ensonga eyo kikulu nnyo okubeera nti amakulu agaga tawhid tugasembeza nnyo nga twetoloola Kaaba eyo. Ekyokubiri, Kaaba eyo tugiteekamu nnyo ekitiibwa kubanga tukimanyi bulungi nti laisa ala wajihi al-ard, ku nsi kuno tekuliiko nnyumba yonna oba ku nsi kuno tekuliiko kifo kyonna alladhi yutwafu bihi, ekyetooloolwa nga bw'olaba Kaaba bwe yeetooloolwa. Y'ensonga lwaki nti omuntu bw'abanga yeetooloola Kaaba, amakulu ago alina okubeera ng'agasembeza okuba nti oli mu maaso g'ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokulabirako ekirungi ky'oyinza okulaba oba ky'oyinza okukolerako olwaleero, omuntu ayinza okuyitibwa tugambe nti agenze mu state house oba ayinza okuba nti agenze mu lubiri mu mbiri z'abakabaka, naye olaba enneetegeka gy'abeera nayo, obwewombeefu bw'abeera nabwo, ne bw'abanga ayingidde mu kifo ekyo abeera ayina okuba nti yeegendereza nnyo okulaba nti takosa nannyini nnyumba eyo, takosa nannyini lubiri olwo. Kati neweebuuza wama dhannuka birabbil Kaaba, ate gwe agenza okukola hijja makulu ki g'olina okubeera nti osembeza naddala nga weetooloola ennyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. N'olw'ensonga eyo ekifo ekyo kifo kikulu, bw'obanga weetooloola nkusaba muganda wange era mwannyinaze obeere nti amakulu ago g'olina okubeera nti osembeza. Bwe tuba nga twetooloola Kaaba, mulimu okuba nti twetooloola Kaaba naye nga twetooloola n'ebirowoozo byaffe byonna, n'okuba nti olowooza ku bukulu bw'ekifo ekyo. Y'ensonga lwaki tekyewuunyisa abantu abamu okubasanga nga beetooloola Kaaba, amaaso gaabwe ne gatandika okuba nti gakulukusa amaziga, kubanga kye babeera bakola si kutambula butambuzi okuba nti bagenda kumalayo emirundi omusanvu, wabula buli mulundi gwe yeetooloola abeera ng'asembeza amakulu ago. Ebiseera bye weetooleramu Kaaba oyinza okuba ng'olina ezzambi lye wasobya Allah subhanahu wa ta'ala, naye olw'okuba nti oli mu kifo eky'enkizo n'oddiriŋŋana istighfar ng'osaba Allah subhanahu wa ta'ala abeere ng'akusonyiwa, n'otuuka ku ekisente okuba nti amaaso go gayinza okuyungula ku maziga, amaaso go bwe gaba nga gayungudde ku maziga n'oyingira mu bantu abo Nabbi sallallahu alayhi wa sallama be yagamba nti ayinani lan tamassahuma annar, amaaso abiri Allah subhanahu wa ta'ala tagenda kukwera nti agasembereza muliro. Eriiso erisooka ayinun bakat li khashyatillah, lye eriiso eryayungula amaziga, naye nga tewali nsonga lwaki liyungudde amaziga okuggyako okutya Allah subhanahu wa ta'ala. Eriiso eryokubiri lye eriiso eryasigala nga litunula ekiro naye nga liri mu kulwana mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabwe kito muganda wange tugende e Makka nga tulina okusobya kungi kwe tusobyezza mu bulamu bwaffe eno. Olw'okuba nti enkomerero y'okumaliriza emikolo gya hijja, twagala Allah atusonyiwe
amakulu ago goyina okubeera nti osembeza nga wetoloola Kaaba. Okwetoloola Kaaba kyewuunyisa nnyo okuba nti osanga abeetoloola nga bali mu mboozi, osanga abeetoloola nga bali ku mboozi nga ya dduniya, mboozi ya busuubuzi. Kabe kasinga oyinza n'okusanga abeetoloola nga balina n'omuntu gwe bageya, naye ng'ate ekifo kino kifo kya kuba nti omuntu asembeza amakulu ago. Era ensonga lwaki olaba omuntu senga asembeza makuswadwe eyo n'asembeza amakulu ago, togenda kufiiringa buwanvu oba bungi bwa mirundi egyo gye wetoloola Kaaba. Olwaleero tukimanyi bulungi nti mafwafu waliwo eno eriwo eya wansi eyinza okuba nti yo raundi gy'okola si raundi mpanvu, naye bw'ogenda olinnya waggulu n'ogenda ku level 1 n'ogenda ku level 2 ojja kwesanga ng'olugendo lweyongerayo obuwanvu. Naye bw'osanga wansi nga zahma mungi olw'okuba nti osobola okusembeza amakulu ago agali mu kwetooloola, olw'okuba nti omutima gw'essaawa yonna gugenda kubanga gwekutte ku Allah subhanahu wa ta'ala, ojja kulaba nti la tastat'ibu tula almafaafu, tojja na kukifiiringa tiddala raundi gy'okola nti mpanvu, kubanga buli siteepu yonna yonna gy'okola omanya nti siteepu eyo gifunamu empeera. Abdullah ibn Umar ayina hadithi gye twagala okubeera nga tumaliriza nayo ekitundu kino. Abdullah bin Umar wagamba man tawafa, nti nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man tawafa bihadha albayti usbu'an yuhsuihi, agenda okwetoloola Kaaba kikulu nnyo okuba nti owuliriza nnyo hadithi eno. Eno ye hadithi egenda okujjako okutya nti olugendo lw'okwetoloola rounds mpanvu. Ye hadithi egenda okujjako stress y'okugamba nti saagala kwetoloola mu kiseera kya kasana. Ye hadithi egenda okujjako okutya nti bwe nnaasanga wansi wano nga wajjudde waggulu otwala ekiseera kiwanvu ate era nga kye kituufu. Ye hadithi egenda okujjako okutya nti ebigere bijja kuluma nnyo olw'okuba nti olugendo lw'okwetoloola Kaaba lubadde luwanvu. Abdullah bin Umar ategeeza n'atugamba nti omubaka Muhammadi sallallahu alayhi wa sallama yagamba man tawafa bihadha albayt, omuntu yenna eyeetooloola ennyumba eno eya Kaaba usbu'an yuhsuihi, n'agyetooloola emirundi musanvu ng'agibala fayusalli raka'atayn, bw'amaliriza n'abeera nti asaala raka bbiri ezimanyikiddwa ezisaalibwa mu maqaamu Ibrahim, kiki kyafuna era kikyayina okubeera nti ateeka mu nniya ye aleme kubeera nti akaluubirirwa olugendo akaluubirirwa ensindikagano, agamba nti kaana ka itiqi raqaba, awo wennyini oba okoleddewo saddaaka. Saddaaka gy'obeera okoze mu kiseera ekyo yenkanankana ne saddaaka ey'omuntu atadde omuddu ate ng'ebeera saddaaka nnene ewataliiwo kubuusabuusa kwonna. Sijja ekyo kyokka, wama wadaa rajulun qadaman, omubaka sallallahu alayhi wa sallam agenda mu maaso n'atugamba nti omuntu ayeetooloola Kaaba tasitula oba tateekawo kigere kye wansi nga yeetooloola, wala rafa'aha, wadde okukisitula illa kataba llahu lahu biha hasana, okujjako nga buli wooteekawo ekigere Allah subhanahu wa ta'ala akuwandikako ekirungi, buli wookisitulako wamaha anhu biha sayi'a, Allah n'abeera nti akusiimuulako akuggyako ekikyamu, wa rafa'a lahu biha daraja, ate Allah n'abeera nti akusitula n'eddaala. Nkakasa nti muganda wange ampuliriza era ndaba, bw'obanga ge makulu g'onsembezza mu mutima gwo nga weetoloola Kaaba, tojja kuddamu kuwulira nti eyo baden ebeerako ku mutima gwo ng'ogenda okukikola, tojja kuddamu kutya kaseera kikogenda kubeera nti ogyetoloolerako, kubanga empeera erimu mpeera nnene. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.